Ompise mukama oku janga joli onda seno musaiko ogu singa byona Sai ogu singa byona o kanjije tata kanjije joli na Sai ogu singa byona. Taata omulungi mu linnya lya Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu nzija mu maaso gw'akawungeezi kano akaleero. Nga bwe kyampandiikibwako mu muzingo gw'empapula kitange nzizeeyo okola okwagala kwo. Bayibuli eyogera eri kabaka wa bakabaka nti mujje ku Nnamulondo ey'ekisa mufune okusaasira, mufune ekisa okubayisa mu kaseera akazibu. Nange bwe ntyo kitange nzize ku Nnamulondo oyo ekisa akawungeezi kano akaleero. Nga nzize okola okwagala ku ayi mukama nga bwe wandagira okikola mukama. Taata nange nzize mukama wange nzikiriziganya n'amaloboozi gonna agogera ku lwanga akaseera kano mu kkooti y'eggulu. Ayi kitange omuyinza w'ebintu byonna sirisa oyo omuli olyomi sitaani ayimira mu kkooti y'eggulu bwe kaseera n'akomerera abaana ba Katonda. Omusaayi gw'endiga ogwogera ebirungi ku bulamu bwange taata leka gunjogerere. Yesu Kristo omulokozi wange leka njogerere. Katonda wange taata wange yantonda njogerera ayi kabaka wa bakabaka omuyinza w'ebintu byonna mu mikono gy'omwengwa ye gwe yatandika obulamu bwange era ye gwa bumaliriza. Wagamba Ibulayimu jjajjaffe nti tunuulira olwazi mwe watemebwa nange ntunuulidde gwe ayi kitange olwazi mwe natemebwa n'omugamba tunuulira era ekinnya mwe wasimibwa kitange ntunuulidde gwe ekinnya mwe nasimibwa nzize okukola okwagala kwo mpe ekisa mpa amaanyi mpa obusobozi nkola omulimu guno gwe wantuma taata gukola gutuukirire mu linnya erya Kristo Yesu erisinga amannya gonna amiina. Gwali eyandaba nkusaba ogambe nti amiina gamba amiina nange ndeeta okulamusa okuva ku River Jordan Ministries wano mu Canada akaseera kano we nkoledde vidiyo eno era nga mbatuusaako okulamusa okuva eri famire yange. Olwaleero nzize okukola omulimu gwe mmaze akaseera nga neetegekera era nga nnindirira. Nzikiriza nti leero lwe lunaku Katonda lwategese era lunaku lwampadde okikola. Ennaku z'omwezi zaali ndowooza ennaku z'omwezi abiri omwezi ogwe 18 2018 n'enfumbirwa mu bufumbo obwokubiri. Naye akaseera kayitawo katono Mukama Katonda mu kwagala ku kungi ne mu kuteesa kwe n'anfulumya eggwanga lya Uganda nandeeta mu ggwanga gye yanteeka. Mu kaseera kano ke mbadde nga ndi naye nfunye akaseera kesifunangako wansi w'enjuba kakyanga nzaalibwa akaseera ak'okusaba akaseera ak'okumunoonya akaseera ak'okumuwuliriza. Taata n'ayogera nange taata n'annuŋŋamya taata n'anjigiriza era mbuulidde bingi nnyo kubikwatagana ku lugendo lwange olw'omu maaso era n'aŋŋamba nga sinnaba kweyongerayo mu lugendo luli mu maaso olw'emirimu emingi gyampadde antumye nzije gye muli mbeetondere olw'ensobi gye nnakola. Namala okutereeza ensonga zange naye naye ayagala nammwe nzije gye muli mbeetondere. Nsooka okwetonda eri omubiri gwa Yesu Kristo mu Uganda ne mu nsi yonna omubiri gwa Kristo Yesu gye gusaasaanidde
Netonda olobu fumbo buno woku bili wena ingiram. Sichi tofu jena kola. Netonda ere gwanga Uganda. Nsaba kunsonyiwa. Netondera abakkiriza bonna abaakosebwa abanyigirizwa n'abantu bonna abaagala Babirye abaagala ennyimba zange abayisibwa bubi olw'ekintu kye nakola mbasaba munsonyiwe. Netondera abaana abato abanda bange ekyokulabirako abaana bato abagamba nti nze bwe nkula njagala kuyimba nga Babirye Judith. Mbetondera abaana ekintu kye nakola si kituufu temukikolanga. Nakola kikyamu. Era kyekindeese olwaleero basaba munsonyiwe. Buli omu nsaba onsonyiwe. Ekisembayo era nga kikulu nnyo neetonera omukyala Lukiya Ntale. Nkusaba onsaasire onsonyiwe ensobi gye nakola. Nsaba Mukama Katonda akuwa omutima ogusonyiwa. Sisobola kukaka kubanga okusonyiwa kitwala kaseera. Ate sisobola kusuubira nti ogenda kunsonyiwa mbagirawo. Kitwala akaseera. Naye nsaba Katonda akuwa ekisa mu mutima gwo onsonyiwe. Njagala n'ateera okutuusa okwebaza eri buli muntu yenna anjagadde nga bwe ndi. Anjagadde n'ensobi zange, anjagadde n'obulungi bwonna. Anjagadde nga bwe ndi, weebale nnyo kunjagala. Tekisangika, Mukama akikubalire. Ekisembayo njagala nnyo okwebaza nnyo nnyo emirundi egitabalika. Abantu mwenna abansabidde. Mu kaseera k'empiseemu konna, abantu bonna badde nga basabira ministry yange. Naye ate naddala abaayongeramu ennyo amaanyi. Okuva obufumbo buno obw'okubiri bwatandika. Mbeebaza nnyo mubala okunsabira. Kubanga mmanyinza okutuuka wano we ntuuse n'okubeera omulamu. Kibadde kisa kya Katonda akozesezza ggwe. Bayibuli egamba nti Katonda yatunula mu kituli. Alabe nti waliwo ayimiridde. Yatunula mu nsi yonna alabe. Waliwo ayimiridde mu kituli Katonda ataase ensi n'abula. Kitegeeza singa saali na bayimiridde mu kituli okunsabira. Nga nange bwe nsaba osanga sanditaasiddwa okutuuka na bulamu buno bwe nnina. Ndi mulamu kubanga Mukama Katonda awulidde essaala zaffe, awulidde essaala zammwe. Mukwano mwebale, mwebale, mwebale kunsabira, mwebale kusiiba, mwebale kunoonya Katonda, mwebale kusula mu mpewo, mwebale kusiiba njala, mwebale kusula wansi, mwebale kusula ku kakeeka, mwebale byonna by'okoze okulaba nti Babirye Judith addamu okuterera ku lugendo luno olw'obulokozi. Mukama Katonda akikubalire. Nsigadde Judith Babirye, mbaagala nnyo. Mukama abankuumire. Bye bye.